Police ekutta abantu 16 abaludde nga balina obuyondo. Akabondo kaabwe nga kano katigomya abantu. Kuliko ne pikini. Kuliko mbu omukyala wa muzibu nnyo. Hit woman. Bozi bali baba hitman. Ono hit woman. Bagamba ndi ono omukyala. Mu bitundu by'e Ruizi. Mbarara North eyo. Abadde ne pikipiki 16. Nga zino ze beyambisa okukola patrol eyaabwe. Eyokunyakula obusawo. Okucunya abantu. Okukwata abasajja. Obajja ke byabwe n'ebirala bagenze okwekebejjeba bano nga balina lipo obagiyite Jambia pikipiki 16 zino polisi ezikuta zebade bakozesa gattako n'okukola ebikola ebirala omukyalo bonna bonna basanzaawo abaana nga bagenze kukola popi ne bakwata bonna bonna yabazinzeeko buzinzi kusinza ku intelligence ya polisi baatutakadde nga bwe bali nyakagere boya intelligence ya polisi ya kakadenga baba ni akagere step by step boya de baba gwamu mu time baba tena bakola chi ne baba lia okusinzira ku modo baba akutepe chinga zili ku stage ni sana jikola stage no hizo baba sanza ku stage ne wakwata nkwata okusinzira ku mwogezi wa police Fred Enaga agamba nti bano bagenda kugulwako emisango egy'enjawulo omuli okusangibwa n'ebisi bwe babanga babakutte nga kibinja bwekityo bwe kiri ne bakikutte mwana muli badongo mwana ebyakola patro muli badaintelligence gyekozesa ne bamugezi batya tosobola kusinza polisi nadia because naawe kabulanga ne intelligence naawe bonna mukaga ne basimbula bonna ne babada kyogamba bonna babadde badongo babalinnye bulinnya polisi olaba n'abatemu abajja batemu era kubaako omu ne bagamba ono yamasuse yayiseemu ne bano bonna ne babalya lulu polisi bazajjukira bano bali mbarara polisi ne ane baba bali mbarara nawe mbarara wangu wakuzinga mbarara wachi walio mbarara mukono mbarara eri yenyini mu west kya ikababa de banene tusabona kunduka obadechi ngabanyo amate oi tuwe Fred Enanga ndio kenda kono che unatu tubagenda batulaga Babite tubalina polisi balina njenja abatulaga ababi ekyage na masono kulonjo tyagala kubala gawo ifananye bya ibayinzo okugamba banawe ne badduka nga batulaga abali ba BSNT tuwe Fred Enanga abantu wano 16 baadde batambula nga balina amajambiya n'ebisi omuli emitayimbwa nga era bakozesa pikipiki zino 16 okulondoola abantu abo batambula n'abo bebasaabaza ku pikipiki endala bano babadde omunyago gwabwe gubadde gusinga kubeera masimu ga smartphone obusawo bw'abakyala awamu ne wallet sizino ez'abaami mu 16 mulimu bamushanga mu Ponsiano Nsubuga Suleiman Matovu Jawad Muhimbi Segaitan abalina amawulire agakwatagana n'abamenyi b'amateeka mu bitundu byabwe amawulire gano mugakwase polisi tujja bakolera omulimu mulungi kati nga guno bano obulumbaganyi babadde basinga bukolera mu bitundu ebyanya Nyakinengo, Katojo, Migamba, Mwere, Koranoria, Chikadde, n'ebitundu ebirala mu bitundu eby'embalala. Akatundu kabaita Koranoria, akaba kalungi nnyo Koranoria. Awula. Teri kulyanga tokoze. Kyemaine baboya bali mu kugira bakati banyivu. Bagamba nti abo badangina. Badongo naawe kiki. Nze bana bano bana badangina bakwata ne sente. Olinga agamba nti bonna babadde. Kyogaba babadde nga alien. Oyebe tuwa tuina jetuzunga tuba mu convoy. Anti mwenama bajabayo olalumu mwena. Anti botu yola tukoze. Dito chikomanye bikolobero bimuli na. Kale bikolobero. Bagenda bayola. Genda toina bikola yola. Mine bikolobero bagenda bayola. Yola chi. Danze nkubuli. Yola chi. Temuina na lo ya temuli na chi. Gaya ya kafu mitu taka. Komanda mudogo ya bagama. Ya jazi.